watata mwana wa dadi kulwalero Uganda erimu motoka obukadde bubiri n'emitwalo asatu n'omusobi naye wali ofudde y'okwebuuza nti muntu ki eyasookera ddala okuleeta emmotoka mu Uganda kati abadde asagasagana uwandibadde okkalira emmotoka eyasookera ddala mu Uganda kitutte emyaka 10-13 bukyanga etuuka eyasooka okugireeta yali Sir Hesketh Bell ono yali gavana wa Uganda okuva mwaka 1905 okutuusa mwaka 1913 emmotoka gye yagula yali Albion eya 1906 eno kampuni eya Albion Motors yasaana wodda yatandika 1899 wabula n'egulwa aba Leyland Motors mu mwaka 1905 Gavana Bell yagula emmotoka bbiri ezasooka okulinnya mu Uganda kwaliko Albion eya 16 horsepower kwoteeka eya Kagowagon zino emmotoka zaavugibwanga bazungu nga tewali muddugavu amanyi kuvuga mmotoka emu yavugibwanga Captain Hill ate ng'endala evugibwa Stanford emmotoka gye yagula eya wagon yali etikka ttani bbiri zokka nga tesukkawo wabula omusajja y'omu teyakoma kuba nti yasooka okuleeta emmotoka mu Uganda naye era yasooka okuleeta entambula y'enjovu mu Uganda enjovu etambuza abantu yagijja Bombay wadde nga tezaakyaka tuddeyo mu mmotoka emmotoka eno ng'agirese wadde ng'ali mmotoka ya gavana wabula bwe yabeeranga awo nga terina mirimu gy'eraga ng'agikozesa obwa takisi wangi omanyi emmotoka ya president kubanga gavana ebiseera ebyo yalinganga president naye omanyi emmotoka ya president okubanga evuga takisi yavanga entebe ng'okuleeta omusaabaze e Kampala osasula rupiizi 5 ate bwe yabanga yakukuleeta n'okukuzzayo ng'osasula rupiizi 8 buli ttani nga bagivugira rupiizi 15 ez'ebiseera ebyo twogera ku mwaka 1906 teyakomawo omusajja ono emmotoka ya pulezidenti nga bw'obeera oyina gy'olaga ogenda n'ogipangisa ne bagikuwa olunaku lulamba de haya ng'olinga pankisa spesso era baagikuwanga ku ssaawa 3 ez'okumakya ng'ekoma ssaawa 12 ez'ekawungeezi ng'osasula rupiizi 45 mwana wa taata ng'ogenda bugenzi n'otuuka ewa gavana n'ogamba nti njagala kupangisa ku mmotoka yeeyo n'agikuwa olunaku lulamba neweekyaka gavana eno emmotoka olugendo lwe yasooka okutambula okuva ku lwa Kampala Entebbe yagenda mu Bende emabega wonna kyatwalanga ennaku 6 ku nnaku 7 okuva e Kampala okutuuka e Mubende wabula emmotoka eno kyagitwaliranga essaawa 7 okuva e Kampala okutuuka e Mubende ojja kwebuuza ebiseera ebyo yanywanga mafuta ki naye nga sinnatuukawo omusajja gwe mbagamba Gavana Hesketh Bell mumumanyi ye yaggulwamu ekitundu n'oluguudo olwa Port Bell e Luzira kati kanzireyo emmotoka eno yanywanga mafuta ki emmotoka eyasooka mu Uganda yanywanga mafuta gattaala nga ge gagitambuza wabula ng'okutandika yingini olina okusooka okugiwunyiriza ku kawoo ka petrooli bwe yayakanga ng'etandika okutambulira ku parafini muganda wange oli bw'akubuuzanga nti muntu ki eyasooka okuleeta emmotoka mu Uganda omugambanga nti bamuyita Sir Hesketh Bell bwe bakubuuza nti emmotoka eyasooka mu Uganda yajja mwaka ki ng'obagamba nti yajja omwaka 1908 bwe bakubuuza nti yali mmotoka ki teweemenya bagiyitanga Albion eyakolebwa aba Albion Motors.